Ngibula sabiti emu yokka abayizi b'ekibiina eky'omusanvu batula ebigezo byabwe eby'akamalirizo. Amasomero agamu gatandise okusabira abayizi baabwe okukola obulungi. Ku Mivule Primary School e Kitante, akulembeddemu okusaba kuno Reverend Father Mbaleba Isidore Owebina, akutidde abayizi obutata bibuuzo. Baleme kwesiga ebyo byasitaani, ebyo bibalimba, bijja kubalwaza mitwe, bijja kubabonyaabonya, naye waffe Kristo mulamu, kye tumusaba kyatuwa. Mumaze okweteekateeka obulungi, kati kwesiga Katonda kyokka ng'ebigezo bigwa. Nga Mukama bampeera omukisa n'omukisa gwa Katonda omwezi Afrika, mpaatiri ne mwana ne b'obutuukirivu bubakeko ate kusigale mu mmwe emirembe gyonna. Awadde n'abayizi abawerako esakramentu ya Confirmancy yo. Abayizi abamu basiimiddwa olw'emirimu gye bakoledde essomero lino era ne babawa ne satifikeeti. Ebigezo by'akamalirizo bya primary bitandika nga nnyo omwezi ogujja, n'essomo ery'okubala olw'ebikomekerezebwe nga 5 n'essomo ery'oluzungu. Abayizi 5,518,586 be basuubira okubitula mu ggwanga lyonna.